kati nyabo nsaba tolemesa mwana ono kututwala wabidi already gwe wagambye dda tomanyi gyali ne ku kitundu yavuddeko ate ono agambye ava kumulaba kyoba omanya nti abaana abatamanyi bya misango basomasoma n'emisango agenda otuuka eri mu maaso nga nze nina oduyingiramu era okitegeera bano abaana tabamanyi bya kubuuliriza kati information gyoyagala okufuna olwaleerompulirize nze nzaala omwana ono omusiba nze ngenda okubeerawo okiwulirayosamasama nabyo waki tosirika tebagenda ku arrestinga byebiki byoyogera arresting wanako arrestinga nze sinje nja okubeerawo bebagenda okubeerawo abo kaakati nyabo gwe toyagala bwenkanya kufa kwa bbaawo ate obwenkanya kyoli yafa Mommy, they are not going to arrest me. What they are trying to look for, banonya information. Yes. If you want to daddy was fair. Neda, I don't want baba mtemula. Nga waliwo echali behind okfakwe. Yes. There is something. Waba tuyamba kwa okulaba nga solo funa information mu mwami bid. I'm ready, but not now, okay? Ebyokukwana mu biteeka aside. Ffe twagala information ekwatagana kufa kwani. Ye byonna njagala tukwatagane ne justice. Muwala nsaba tukwatagane ofune obudde tugende ewa mukulu bid. No, techetagisa kugendayo. Anytime I can drive my car and to police station then kupickinga then we go there. That's okay? Fine. That's fine. Nze I'm ready to do everything to show. Which day is convenient? Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Come to the police station, we go together. Ngo muwerekera tayina kasobola kubaako kanywa. Wamasabukika kuweko kuchokunywa, tulina soda, tulina wine, tulinawo byonna ebyokunywa amazzi nsobola okuwa. Neyanziza nnyo nnyabo but I won't take anything. Nazze ndi fine. Ate waze oli fine kati ate ogenda muwa amafuta. Kansaba ogenda kuwayo kamafuta. No. Ga million ngaye. We don't do corruption here. Ate corruption. Ebyo tetubikola mu. Kati ikono kaya tegenda amafuta. Nze siina na motoka najjidde ku bigere. Anti era osobola okuyamba ku kintu ekirala kyonna information gyenjagala please saagala oyite mabega w'amateeka nze nazze kunoonyeza kufa kwa bbaawo njagala tukwatagane ebya transport service byagala okay nako okunywa I'm okay naye muki kye mwagala omuntu g'ofiirako omumanyi nnyo Uya teyalina mukwano gwo oli yafadda yabivaako nate era tulina okufuna justice tumanye kuba oli bbaawo yattibwa oba olina information kufaakwe nga ogisirikira nga ngisirikira nti nze nali saagala lwaki ogezaako okwo okukizibiikira excuse me please kindly I apologize for my mommy okay okay it's fine you please I'll let you know in case of anything me myself I'll come and we go there please kindly okay thank you so much you're welcome Thank you so much. Thank you. Nenza kadde kango. Kekana kungaji nga wadde ne million kajigani kasobola ogula tayi endala akasipika kayina konna kakinako okufaako obufu notunulira abuntu ngobo bulivaayo ti omuntu n'okwataka kadde n'okamuwa mbise mu mafuta nange nkalabya nkaze katambuza bigera kayinza okuba n'emmotoka ako nga bw'okalabya naye just era nga bw'omanyi olina kuyita mafuta mu ggwe ate olina kuyita muki naye mami omwami ono azze tuyamba okulaba nga we get justice ku daddy waffe kutuyamba ki oli yafa muyisa bubi ki oli yafa byaggwana dda yayagala kumanya bawo yafa ki kati waba bid ayina kyamanyi mami it's okay kati bakakwate bakasibe bakagalire kati bid we banamusiba nga bamusiba ofuniramuwa abeereyo ofuniramuwa abeereyo nze kikulukana gwe wantama kati okimanyi nti ebyo bintu byanoonyerezaako bigenda paka ku mativi ku maradio namwandu kakukaze kapitana namwandu nze nsaana okuba namwandu gwe nga wewalaba nsaana okuba namwandu nabula n'omuntu aŋŋambako nti wowowe kyokama ema yagenda kudda kitamu yagenda kudda mami yagenda kudda ndeka tonzitira akatale kubanga buli omu mbuleko n'omuntu aŋŋambako kubanga mbeere wano mu nnyumba ya ema nga nze nanze nebo nja kufuna n'obulwadde bwesitegeera mwe mwavaawo muli bakulu mwatambula mbeere wano kati wano ngenda kubeerawo nti
mbulya ngenda kubeera wontya singa mba ndalaziddwa nze ku TV ku radio nera nze nanga ndi sina nakeneza lwaki mwagala okunyononera obulamu bwange mulowooza Emma yagenda kudda kati mami ekikozesa ebyo byonna because gwolina tagatiyo nti oyagala funa muntu akwanjule kati right kyekiganya okulaba ng'ofuna information yonna ekwata ku dadi waffe esente tata amwezireka zimala kikyo munoonya mu sente ekyo byogamba mbu simanyi okufuna tukozesa sente ezo okulaba nga we get justice anti sente eziriwo zimala Emma ze yakola zimala okubabeezaawo sira lwaki mufa n'okunoonyereza bwe munaakwata bali abatta Emma era bagenda banoonyaamu sente basobole okubawa sente temumatira na sente akana kabadde kikama mami it's not what they are looking for si kye banoonya nja kukuba nja kuca pempi wegendereza obeko ate okimanyi nti nze nkuzaala ate awuliriza bye nkugamba si buli kimu kyolina okuwakana nange buli kimu obeere ng'oyomba nange nja kukuba pozi ngonderabidde nkagamba kamwe mami omanyi gye mbayisiza okubatuusawo oba ndimukuza okutuukaawo wabula nvaako neesonyiwa nja kuba kyempi buli kyenkugamba weewunza mami tuwakana bwakanyi biseera kuyomba kuddawo kusikamugwa oli omumanyi nnyo omanyi gye nayita obakuza okutuuka okubeera makaga kati wenja kukuba nja kukugayira mu kisenge nkukube pozi nga tomanyi nti nze nyoko nja kukuba neegendereza tomalaako okukola ebigambo ebingi sikusinga musaala kyenjagala kintu kimbadde saagala kufulumyanga n'abakozi bano abalimu bagula obadde ofuma mpolampola naye nkuyiyiza gwoba osobola okuddawala nga benakuyiyiza waneeno tuli wamu naawe tekijja kusoboka oba tompa bizinensi ndala eno ejja kummala saagala mpita asikaali ajja kufuluma ate asikaali atya nkugambye kanda kutobozi nkugambye fuluma sijja kufuluma gwe kennyini wandeeta wano nondagana abakozi n'obagamba ono ye mukama wammwe era nze nkulage nti fuluma ne muzeeyi ku bintu bye nakukolera bwotyo bw'oyagala okunsasula biki bye wankolera wasulanga mu nju yaffe nemikutaasa nkugambye tewajjanga ewaffe mama n'agezaako okukweka neweerabirayo nesimu nayekusanza sijja kufuluma sijja odamundere ewunyambufu sijja kufuluma gwoba ofuluma ate musajja gwe oli mubbi wabba emaali ya kitaffe yonna n'ogimalawo nga wewaana n'okwewaana omanyi ebintu bino mwagala nnyo tukambule ku ddoboozi ate mu kwagala maama wamusiriwaza n'akwesiga musajja gwe kati oneefuulire oyagala kunkasuka bweru sijja kufulumamu sijja ntudde n'okutuula kati nfulumya sijja wano nenkuzibira nogamba ndikojondabiko Nambi tuli twajja wano nga tuli mu bwangu ne mami nesisobola kukulisa bulungi embeera gye wayitamu munnaye namwandu nga walaba n'okufiirwa gwe kino kikomereero namwandu ate nze twaddamu kumpita namwandu tebikome namwandu nze toddamu kumpita namwandu yiye erinnya eddala ly'obompita ye bannange nga muntaddeko erinnya ekibi kati mbuuza omuntu nga nze asobola okubeera namwandu abantu bebayita bannamwandu babeerawo abantu batalina ssente abanakunaku ababeera eyo mu busenge nga beekukumye naye kakati nze nanzenna mukyala ddoola mbuuza ng'ompita namwandu munnaye mbadde mmanyi nti omukazi bw'afiirwako bba aba namwandu nga munaku nga mwavu talina ssente nze ssente weeri buli kimu weekiri kakati nga mpitibwa namwandu nti nkitegedde sijja kiddamu toddamu okumpita namwandu baako kyompita bwe watasobola kumpita anti ddoola mpita Nambi amannya gangaga Nambi anti ddoola anti Nambi byoba ompita byokka ebyo naye namwandu binakoma ddi anti Nambi nsonyiwa mukwano sigakiddamu
okwata Mbadde nkujja mu mbeera. Nange mbadde neebuuziza essanyu lyonna lyosoose okundaga lirazeewo. naye oyogedde kaddemu Anti Nambi akanya kampi okimanyi liringa eritalina lya Luganda liringa ery'Oluzungu naye nga goliyise mugamba ki gyetuli oli oti ndi bulungi bannange webale kuba nawaka olabyewo awo noli waka akasootuuka wa obeera waka osobola okutuuka wonna woyagala wonna otambula wonna woyagala nsi tewali buzibu njiba tewali akugaana oli mukisenge kyange osobola okutuuka soboli buzibu ne mu kisenge nga tolwaki kati bantu bwe bansanga nga kati gwasajja kuddwa omusajja omukulu bakyakubuuza bibuuzo ki joni omwana wawe oyagala kunjogeza ki ne kati ddiiro werifaananidde bweriti kati olw'ekisenge okyeko ajasi nembuuzawo okyeko okyagala kale mbadde mbuuza bubuuza nti kati olaba entebe egonda bweti naye kati olwo oyagala kituuka bweyogera bwogezi gamba nti cwi gamba anti olaba kale olaba eddiiro lino entebe olaba naye egonda bweti ekitegeeza n'ekitanda nakyo kigonda wakatiweko ebyoyogera ndaba ngaeyokoma maawe olinga atya akola atya mugambye oli waka feel at home oli waka mwana sagala kwita mwana wange mwana bwosajja kutekatesa kutekera kyogamba nti osobola okunnambuzayo mu kisenge kati kyoyagala just mbadde mbuuzaako bubuuza kugambye wonna woyagala nobwosituka kati kusomusobololanga sina nze dola sina kukola wonna woyagala osobola okutambula nogenda oba kwebakanga webakanga otya kugulusuula kyoyagala kyonna wanoliwaka ate oli waka ewamanyira edda womanyi okuleka misenge gyoyagala gyebatutondako nentoke omanyi ndabi wano obuzindaalo waggulu ekitegeeza ne mu kisenge naye waliyo obuzindaalo naye okugerayo music obuuza ki kyekugambye osobola ate gyona ogenda okubeera mulamu obweyagaza golakwata naba olina emmotoka toyina namotoka ngenda kuwa emmotoka ezi gyoyagala gyokuga nga bwoyagala okugenda sente wezi okimanyi genda kumpa emmotoka mmeka gyonoyagala gyogamba ddera omugenda nanti sikitegedde nga zange nga nze nzivuga nga gwozivuga ebirala bijja kujja ofaaki nebizange bwonooba ovuga bizina ekipande kikuli mu maaso wano oba za dola gwe kikulu ovuga muntu anti Nambi badde nsaba nambuzako ne mu kisenge ndamwakanyama badde nsaba Mwami wange obadde oyagala kano kakati maama tewampadde mukisa gwa kwenyonyola nze IO Mugume Samuel nga nviiridde ku Kizungu Police Station okujja wano mbadde nsingira ddala kwetaaga Mwami Bid. Mwami Bid pozi ogambye luwa poliisi IO kuva mu Kizungu Police Station. Sebo Mwami Bid takyabeerawo wano. Omusajja yanvaako omusajja n'atambula n'agenda simanyi na bwali simanyi na we yadda ne bwe munoonya bw'asalawo okugamba nti azze wano mwekanga bwekanze naye atuukira mu kuyomba omusajja asobola okuyomba n'akataliimu nenabbubi bw'aba amulabyeko oyo amuyombya buli kimu n'abalinye bulinyi wansi banaye omusajja oli omusajja nze simanyi nakumanya era nga bw'ogambye nti ozze nsobola ddala okuteeka omusango gwange ogwo ku poliisi naye ndaba nga musobola ogunkolerako kwampi yasiina mirembe kituufu maama ekyo poliisi yaffe tukola ku nsonga z'amaka era woba ozzeeyo tusobola okuyambira ddala naye ekyansiza okundeekatta wano omanyiko ku Mwami Emma? Maama oyogedde ku Emma oyogedde ku Emma bannanga abantu nga babi omusajja Emma talina buzibu
Omusajja yali omuntu w'abantu talina gwayitako nakusanga nakubira kajjambo nakusanga batenga noba tolina ky'olina emanga bwe kimu akubeererawo naye abantu obutayagaliza bagende batutira omusajja omusajja ne bamutwala mu ngeri etaliimu twagenda okulira nti omusajja bamusi omusajja talina buzibu ni bannange ate oyo omulaba oyo musajja baali ne bidi nga bali bati Badde manyi oba wafulumyemuko ate nga nkulabako naye ngenza owulira ebintu ebikubagana oli bulungi oli bulungi Katonda wange n'okwebaka nagwo omulimu wedasebasa omanyi ndakuyambako okusimulira mulimu gwokola okuva kumakya wabula wanafu kati obwedda neebasa kati ogusimulimu ani ateebase kale naye tonsabe ekyokulya omanyi ndeta kusimulireko nakati naawe ntireke abula gwe bannaye oba wabaaki leta nsiimuule saagala nawe enjala zo nzibalirira ate kati yakikuta ekisiimuula kati kino ogenda kunkuba wansi ogenda kunkuba wansi kati nawe kati bino bikibyokola nzendeka genda njuze nzekka genda kati ndabiwa John genda nza kuyamba genda kale okay tandika wetegereza ebintu ebyo no si birungi naye nsiimule bane kulaga jasise yakusiimula sijja bikkiriza nawe ngenda kusiimula ndisiimule nande sowaani eyo ngala siimula sowaani njisiimule mulayo nandisiimula njitandikira wakati njitandikira embali kyokka nekankola ebyedinokola kati mbuki ntigenda malirize ate kati nkulemesezzaaki awo omakyangwe Musajja baba omudde gwe saagala byakumbuuza byo ovaawa gwe kano gwe bwe mbuuza ovaawa nsaba kunsonyiwa